tusaba abeebibiina byonna bawagire kandidate waffe Honorable Mwiru. Thank you very much. God bless you. Nope ereese Paul Mwiru kuba speaker yagenda okuvuganya kuba speaker mu parliament ye 12. Kakati abasoga si basanyufu baga nti Mwiru yalize kubwa leader of opposition kubanga nabo babadde bagumiikiriza nnyo mu Buganda muvudde mu balopu babiri kati baagala be babeera beetikka ekyo. Ekituufu kiri nti tuli bamativu toyinza kutuwa kifo kyoyidi obulungi nti already regime erina omuntu gwe yakoze eki gwe yapointinze ife twenda kya rope tikya speaker rope already government yapointinze omuntu gwe tudde obulungi ajakola ki ajja kubita ife tukibonanga ekyokutuse bakatambala muki mu maiso twenda kya rope oba commissioner ife mu Busoga twayire ibanga ino nga tuwagira ekibiina kya National Unity Platform aye obukulembeze obwo waigulu obwa rope obwa commissioner buli mu region yetya ndala tulikwenda fene ngeri twagira ino nopu fene batuweku omukisa Busoga tusobola okuba kuki mu bifo byo ebinene ekisande ekiweire rope yava mu Buganda okuva Masaka bakyusa muku era yava mu Buganda yava Kampala joro senyonyi buli saa ndulikoba fene Busoga tuwagire ne kibiina kya nopu tulikwenda fena batuweku ku bifo byo ebinene tusobola okutambuza ki ekibiina kya fake je mu maiso. Okay. Kati nga tuvuddeyo tunaddayo oluvannyuma emukono bakansala kye baakoze balonze mmeeya wa NRM. Tetumanyi kino kyaliwo Keema Kindye 2021 era ne tusuubira okuba nti tekirigenda kubeera nga kiddamu. Nze nga Uganda at large bino mbirabira ddala nga bikwatagana na musimbi era waliwo abantu abajja nga bo bayala batandise dde okubeera nga banoga. Mwannyinazo ono atunnyonnyola ebisingawo sayidi z'emukono eyo era munnange bino si birungi yadde n'akamu kubanga kyewuunyisiza ddala. Bakansala b'emukono aba National Unity Platform balonze speaker we NRM ng'ate be basinga obungi. Bakansala banno babadde 16 nga NRM bali 6 naye kye bakoze balonze speaker we NRM nga mujjukira bulungi nti meya yawangula akalulu ka Mukono municipality Wanupu. So message yange egenda eri abakulembeze ba National Unity Platform mu Mukono, temuyina kye mugenda tugamba fenga ba Lord Councillors aba Kampala Capital City Authority fe twadde 19 nga NRM bali 16. NRM babadde bafunyemu abaffe be bawadde ssente nefe twakoze tutya buli kansala twamutadde ku tasiki abaffe abanupu buli omu ne tumuwa tumugaba oba owandiika erinnya sebuufu buli omu ne tumuwa esi bwagitandika bwe twatuuse nti ku Namazi deputy speaker buli omu ne tumuwa nti bw'oba otandika eni buli omu ogitandika bw'oti buli muntu buli kansala ne tumuwa kodi. Owulira that is how strict we were mu Kampala mu KCCA nga wetunakebera akapapula konna nga bwe twagambye si bwe wandiise NMS tujja gamba yeggwe jjukira opapula bwaffe buli omukamu kabaddeko ennamba okitegeera. So abakulembeze b'emukono temuyina kye musobola tumunyonnyola nga bakansala bakozeeyo ensobi. You are partly to blame. Honorable Namboze n'obukulembeze bwonna emukono ne bamemba ba palamenti b'emukono temuyina kye mugenda tugamba. Ate no message egenda eri abakulembeze ba National Unity Platform mu district ez'enjawulo
gye mwafunye majority wa Nup councillors gye mwawangudde tetugenda kuddamu kukkiriza nsobi eno era mwe mwenna abakikoze genda under disciplinary tetugenda kuddamu kukkiriza ono Kasasiro mu kibiina kyaffe awulira tesobola kugondera bintu bya kibiina mukiveemu mugende temusobola era nkowola obukulembezi bwa National Platform ku kitebe tetugenda kuddamu kutoleratinga Kasasiro era muyite abakulembeze b'emukono bonna ababaka ba parliament olukiiko lwa Nupu emukono muyite ku kitebe balina okubeera nabo under disciplinary tetugenda kukkiriza oyo. Okay, kakati munnange bw'okwata story eno ogirireetinga n'ababaka ba parliament be bagamba babadde nga banona ssente ewa Anita Among ndowooza olaba nti kukiwakanya kiba kituufu kubanga abantu akasente kabafuukira akasente kasita bamulonda mu kafo abamanyi kati yagaggawadde kyobulira nga nabagamba era nga nze ndi omu ku abo abagamba nti mubaleke balayire abo mubaleke balayire kubanga bwe mba munaleeta enkyukakyuka kiyinza kuba kintu kirala nnyo ekiyinza okuyambako okuleeta enkyukakyuka. Maintenance Palace bano balina solar systems zonna ze wali badde weetaaga balina ebyamazzi n'ebyamasanyalaze byonna ate nga Hillside View Apartments zisangibwa wali ejjanji ku Church ku Entebbe Road bw'otuuka Namulanda Kitendeka Jansi buuza ejjanji ku Church. Zino apartments nnungi nnyo zirimu buli kimu era nga amasanyalaze tegavaako side zeeyo wifi weeri transport ova ku airport kasenambo bango gigi wano ku Uganda at large. Amora Beauty bano balina shea butter agoba enkanyanya gwe manya kimu nti ono shea butter ali organic ate agoba enkanyanya balina buli kimu ne sabbuuni oils ez'enjawulo. Dr. wali wano ku Uganda at large munone ennamba mu gyensabe njibabwe musobole okubeera nga mufuna eddagala ku birwadde eby'enjawulo. Kakati Lord Mayor bali mwezo bamugamba nti yafunye byeya byanswa talinaawo buyinza yadde n'akamu kino akinnyonnyola atya. Badde bakulimbalimba kubanga nze nvunaanyizibwa ku nteekateeka y'ekibuga yonna wembanga nze nvunaanyizibwa ku nteekateeka nze mpulaninga nze nkola plan idi n'ateekesa mu nkola gwe ngamba otya nti siina buyinza kubanga buli ekigenda okukolebwa nze nkiinishiatinga nze ndeeta strategy kino kye kinayamba abantu bangamu mu kibuga. Idi najja n'atuwa amagezi ne tumala okukiisa mu kanso ne mugamba tandika kola omulimu kati watandika okukola ate n'ennondo yakoze nga bwe twagamba kati gwe ngamba otya nti wamagundu wabijegere idda okumanya buvunaanyizibwa bwaffe. Mpozi nga si yagenda okukola ki okuzimba oba okukola projekiti za muhoozi ababiyinza okukola naye tuddayo ekavule omubaka Shamim Malende yabadde abigula simanyi oba omulabye nga abigula bigudde kitegeeza mulamu si mulwadde era ku nsonga za Mweru na biki ebigenda mu maaso Nupu okubeera nga balese po Mweru ndowooza katukozesa eddoboozi lya Shamim Malende atunnyonnyole era nze ndowooza nja kuba nkusiibulira awo. Shamim Malende omubaka omukyala owa Kampala Centre. Olunaku olwaleero ensonga esingako obukulu twagala paalamenti ewuliriza amaloboozi g'Abannayuganda. Twagala paalamenti ewuliriza ebirowoozo by'Abannayuganda ng'amateeka ge tukola mu paalamenti gava mu bantu. Etteeka lyo lyeteddwa okufuula ya paalamenti oba okwagala okwongeza omusolo oba okukola ki abantu abakola mu sisitimu eyo oba mulimu ogwo twagala baweebwenga omukisa ebirowoozo byabwe biteekebwenga mu mateeka ago. Paalamenti erekerawo okuyisa amateeka aganyigiriza Munnayuganda. Twagala paalamenti eteesa ensonga ezikwata ku Munnayuganda okusinga okuteesa ku biri ebunaayira ng'eno Bannayuganda Bannakampala bakaaba. Twagala paalamenti etalimu buli bwanguzi. Paalamenti espending essente nga ne Munnayuganda asookerwako akimanyi nti paalamenti ero yasaasaanyizza bwe ziti zaakoze kino ne kino. Twagala okukendeeza ku nsaasaanya ya paalamenti. Essente ezo ezoononebwa mu paalamenti zibeere nga zijjako mu kuzimba amalwaliro mu kwongera mu kusasula abasomesa abasawo n'ensonga endala okukola enguudo n'okubeera nga twongera amaanyi mu mirimu gy'Abannayuganda baffe abakola emirimu emitonotono. N'olwekyo tuleese Honorable Paul Mwiru ku lw'eddoboozi lya Munnayuganda owa bulijjo ku lwa paalamenti y'omuntu owa bulijjo. Twagala kwebaza ba opposition parties bannaffe
abakkiriziganyizza nti mu butuufu mwirupo ffe ng'abagamba nti ffe tulina okuba mu gavumenti ababbibwa gwe tulese nga sipiika w'abantu era tewali mu mbeera yonna gye tugamba nti tuleseyo ate n'abali mu NRM abayinza okwagala enkyukakyuka n'olwekyo buli ali mu NRM tokkiriza kukutegeerera ng'omubaka wa paalamenti yadde oli wa NRM bw'otuuka ali mu kabokisi tiiki nga mwiruki mwirupo kuba nammwe mwagala Uganda ekoze eki eteredde naye nga nsembayo nga njagala nange okugatta eddoboozi lyange ku bannayuganda abalala okusaasira abo bonna abafunye ebizibu ebyenjawulo n'abafiiriddwako abantu ab'enjawulo era tusabira Mukama Katonda abantu baffe beyajjulula abeere ng'abawa ekiwummulo eky'emirembe abasibe n'abantu baffe political prisoners banage tetulekera okuboogerako yadde okubalwanirira buli omu kozesa